nkwaniriza nnyo mukwano gwange omulungi alaba program kisobooka era nga twesimye nnyo okubeera nti obwedda otulindiridde okulaba ebintu bye tugenda okubeera nga tuteesa era nga otudde oteredde bulungi nnyo okulaba abantu baffe bano abaliko obulemu obw'enjawulo bwe mbadde sitera nnyo kuleeta bye bagenda okubeera nga batubuulira amanya nze Sara Oringo okubeera nga nkutuusaako program ey'abantu abaliko obulemu ku bwongo ku mubiri na buli kimu kasita oba nga olina ekintu ekikulemesa okubeera nga obulamu bwo oba embeera zo tozitambuza bulijjo tozitambuza bulungi ng'omuntu ataliiko bulemu awo kiba kitegeeza munange oliko obulemu abantu abasinga ebiseera ebisinga bambuuza nti omuntu omwami waabeera tafunctioninga bulungi mu byemmaka naye abeera aliko obulemu bannange ekibuuzo ekyo mukimbuuza nnyo naye nze ngamba nti bw'obeera era tofunctioninga mu mbeera eyo era obeera oliko obulemu lwa nsonga nti waliwo ky'otasobola kukola nga munno ataliiko bulemu yadde byonna ku mubiri oba ku bwongo kyakola ngamba era obeera ogwa mu kiti ekyo lwakubanga kyetaaga nnyo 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 okunyonnyola naye olw'obutava ku mulamwa njagala okubeera nga nkulisayo bannaffe bonna abaaliyo kumeenunula masindi era tubakulisaayo nnyo nenjagala okulisayo n'emikwano gyange abaali ku Sports View Hotel e Kampala abaali ku Sports Summit y'abantu abaliko obulemu nga eyo yali etegekeddwa Paralympic Committee wamu n'ekitongole ekya nakyewa ekya USAID nga kyekyateekamu ensimbi okulaba nga omukolo ogwo gugenda maaso gwali mulungi gwali munyuvu tujja kuba tubiraba mu maaso eyo naye njaga kubeera nga nkutegeeza mukwano gwange atulaba ku Delta TV nti olunaku olwaleero tugenda kutunuulira abantu abaliko obukosefu ku matu oba bakiggala abantu abatawulira yes sitera nnyo kwagalako esalinnya bakiggala olw'ensonga nti nabo tubanga erinnya eryo tubanga ababavumyemu oba weewaawo lye tulina okukozesa naye nga nze ntera nnyo okugamba bannaffe abalina obukosefu ku matu oba bannaffe abatawulira betukyaze mu studio ninamu omwami Wycliffe Bukenya nga oyo gwemulaba oyo atuvuunulira ye Bukenya Wycliffe ye taliko bukosefu ku matu oba ye si kiggala naye akolanga omutaputa w'abantu abatawulira ate era ne tuba n'omukyala Ruth Olivia Nankinga yes nga ono akulanga omuwandiisi w'ekitongole kyabwe ekyabakiggala ekitongole kyabwe bakiyita Reach Out Interpretation Services Uganda nga bambi bano bayambako nnyo okubeera nga batumbula batumbula services zaabwe mu bantu nga bo bakiggala abantu abatawulira abali deaf oli muzadde olina mwana muto omwana oyo naye tawulira kwegamba olyawo olulimi lw'omwana wo tolutegeera ate n'omwana tanaakubeera ku mubeera nga ayiga olulimi lwalina okubeera ng'akozesa bambi bano bannaffe bye bavaayo okubeera nga bagamba nedda tulina okubeera nga tuyamba bannaffe nabo basobole okubeera nga bawulira byetwogera ate nga naffe tutegeera bye bakola ki bye boogera singa Olivia Nankinga zeeka twandibadde tetutegeera bye yogera nange kamwa kwogera nandibadde sibitegeera nasazeo okujja ne Wycliffe Bukenya asobole okubeera ng'atuvuunulira ate tusobole okumanya nazo embeera ze challenge ze bafeesinga abantu bano mu bulamu bwaffe obw'eddembe ebintu bye tukola tuba consideringa bwe tuba tuli ku mikolo tunyumirwa emikolo n'embaga oba tuli ludda wa music wa are these people considered that egere nti bannange omuyimbi oyo akayimba kano kayimba kali mu meseji bwetyo kale bye bintu bye tugenda okubeera nga tutunuulira olunaku olwaleero naye sagala okubeera nga neerereja nnyo kantwala akakisa kano abantu bano beeyanjule ate oluvannyuma tutandike omulamwa gwaffe ogw'olunaku olwaleero sanyusa okubalaba naffe okusanga nyabo naffe tuyanza nnyo tukyaza wano ku Delta TV nja kusaba obuuze ku bakulaba ku Delta TV abatulaba mwenna ku Delta TV amanya gange bampita Wycliffe Bukenya nga ndi mutaputa oba muzungu omutyalise sign language interpreter yes era nga nva mu kitongo kye bayita Reach Out Interpretation Services Uganda okay nja kusaba ne Oliver Nankinga yeyanjule abasaba mwenna mwenna ku Delta TV amanya gange nze Oliver Nankinga nga nze nkulanga ssaabawandiisi w'ekitongo kino ekya ROIS mbambe tusanyusa nnyo nnyo nnyini ddala okubalaba briefly mu budakiika nga bubiri nyinza otubuulirako ekitongole kino bye kikola nyinza okuba sibimazeyo nga ate tulaba ku Delta TV yandibadde ayagala okubeera ng'aganyulwa mu services enyabo
Okusokera ddala njagala okutwala omukisa guno okwebaza gwe ng'omuntu. Salo tunoonyeza nnyo gye tubeera eyo n'otunoonya abali abantu bange bayoddawo abaliko obulemu bamitwaliza nnyo omutima ogwo. Sifefeka bakigala naye n'abantu abaliko obulemu obwegugundo bw'engeri enjawulo nsibambalaba ngu bakyaza wano okwogerako eri eggwanga. So Salo bambitwaliza nnyo gwe ng'omuntu. Era ni twebaza ne Delta TV okuba okutuluza kufa abantu abaliko kitufu network platform abantu abaliko obulemu basobola okubeera nga nabo banjulizaako ensonga. Exactly, kubanga tubeera eyo tulina ebintu bingi nnyo ebitutawaanye twaga okubulira ensonga n'ensonga okutuyambako naye nga tulina omu atulozezaako. So Delta TV bambi twayanza nnyo management mwena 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 twayanza nnyo tweyanze okutuluza kufa abantu abaliko obulemu. Ekitongole kya Reach Out Interpretation Services Uganda tubadde ondiza okumala emyaka nga ebiri kati n'ekitundu bwe twali registering officially naye nga tubadde nga twaliko emabegako nga tukola emirimu gyaffe nga twavaayo okulaba nti tukumakuma bannaffe abaliko obulemu ngeri y'okuwulira oba bannaffe omuntu byayise bakiggala nti nabo babeera nga bafuna ebintu bye tufuna ngaffe abantu abalaba talinaako buzibu mu kuwulira oba ne mu kwogera kubanga twesanga nti abantu abawulira tulina ebintu bingi bye tuyitamu n'ate bambi nabo balina ate okusoomozebwa kwa maanyi kwe bafuna engeri gye kiri nti kizibu bo okwogera oba n'okuwulira n'ate wali abantu bakiddala aboogera ye oli mutuufu gye bali naye nga aboogera nga bakiggala babaako nti baalwala nga bakuzeekuzeemu yagenda okulwala ng'asoose kuwulirako yes ng'asoose kuwulirako ensonga lwaki aba asobola okwogera naye nga tawulira kati naye nga tekitegeeza mbuno byayogera ababiwulira byogera abatabiwulira kudda era ne n'olulimirwe tirujja ng'olwaffe olw'abantu abalaba tenaako bulemu kugamba ayogera ekintu ekitegeera naye nga kirimu akakyamyekyamyemu akatonotono abayogera ng'omuntu atandika okuyiga kubanga ninaku mukwano gwange omu era ng'ayogera bw'atyo ali deaf naye nga ayogera akubuulira byobeera oyagala okumugamba ate n'amala n'akola sayinzi kyemmanyiko omwami oyo Ambrose tayagala nnyo bintu byakumuzza mu sign language kyokka nga taali deaf aba ayagala yakubuulire ate nawe ofuba okulaba ng'oyiga nnyo language ye osobole okubeera ng'omuddamu yenyabwe kituufu omwami era gwogeddeko mumanyi omukwano gwaffe era tukolaga ogondo wamu naye atusupportinga nnyo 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 era yasiima nnyo olwa idea eno gye twatandika kubanga ye director wa UNAD Uganda National Association of the Deaf director waayo so yatusanyukira nnyo ku idea gye twakolanga tulinga bakwasizza awamu okulaba muno tuleeta baganda baffe ne banyinaffe abaliko obulemu okuwulira yes okubasembeza nabo Reach Out tusangibwa Makerere Makerere okusapula kagalodo tusangibwa nga ayagadde okutufuna osaana otusanga ku mutimbagano ogwa www.rois-uganda.org okay njagala okuddako ewa mukyala Olivia Nankinga omukyala nnono w'amaanyi omulabiraano secretary mulamba mu kitongole kyabwe ekyokubeera nga tawulira tekimugana kubeera ng'ate profession ye gye yasomerera agikola ate n'agikola na bulungi nnyo bambi kakati njagala Olivia atubulireko ku bulamu bwe kati ni briefly atubulire obulamu yabusanze atya mu mbeera ye y'okubeera nga tawulira nianziza nnyo well obulamu obw'omuntu kiggala obaliko obulemu okuwulira oba tuli bangi abalina obulemu yinza sanga abalema bamuzive neffe bakiggala tulina obuzibu bw'amaanyi mu kuwulira singa twe tetuwulidde kitegeeza tesobola kutegeera kintu kyonna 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 singa tetuba tufunye omuntu interpreter tesobola kutegeera kintu kyonna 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 kubanga singa katugeze wano eno tetubadde na sign language interpreter kyalibadde kizibu okwogerako eri eggwanga
okugeza ngoba malwaliro, for example, singa omuntu kigala genze mu ddwaliro ngaga osinka n'omusawo, kizibu nnyo okusanga abasawo bamanyi sign language, batono nnyo. Aye n'ebirundi ebirala mingi ayinza okubeera nga mulwadde nnyo naye nga kyasobola okukola sign language ntono nnyo, kiyinganga n'omuntu omulala akola ki ayogera nga mulwadde nnyo okugera kubeera kutono. So naffe kuyinza obeera kwenkola sign language ntono nnyo. So at the end of the day weesanga omuntu bamuwadde eddagala eritali ddyo lwakubanga communication ebuzeewo. Ate neye obuzibu ne bujja nga tasobola na kuwandiika. Aye, kituufu kubanga okuwandiika kuno tuwandiika naye ogundi engeri gye tuwandiika ya njawulo nnyo. Ejjukira n'abasawo nabo balina engeri gye bawandiika olulimi lwabwe ogundi nga bizibu byakutegeera. Kati ffe nga bakiga tulina engeri gye tuwandiika lulina nga luzungu naye nga si luzungu, so kati kizibu nnyo omuntu okututegeera. Yenyabo. Bambi, ekitegeeza ye Olivia bamuzaala ne buno obuzibu obw'okubeera nga kiggala? Nze banzaala nga mpulira ne nali mpeza emyaka 10 nendwala nenfuuka kiggala. Bambi, kiki yalwala musujja kyekyamuviirako kubanga atulaba ku Delta TV naye kiyinza okumuwa ekyokuyiga n'abeera nga obulwadde obwo singa buzze asobola okujjanjaba bulungi omwana we n'atabu? Tufuuka bakiggala emirundi mingi ogundi ogumu guyinza okubeera omusujja oba accident ng'eyo oba n'ebireekaana oba n'empeke edda ze batwangeza kwiniini ezedde ez'amaanyi zayitanga abantu ogonda abaana kati ye ekyamuviirako gwali musujja. Nze nganze zaali mpeke za kwiniini kuba nali mulwadde nnyo nga nkyali muto, so yampa kwiniini nagenda okuwona nga amatu gazibye. Bambi, kakati njagala tutandike n'omulamwa gwaffe ogw'olunaku olwaleero. Bannange Olivia, life ye mugiwuliddeko briefly. Twagala okumanya abantu bano bakiggala, abantu abatawulira oba abali deaf, challenge ki ze bafeesinga oba buzibu ki bwe bafeesinga nga bali mu bantu nga ffe, oba ng'alina service gy'ayagala okufuna, okugeza ali mu ddwaliro ayagala kufuna ddagala, oba tugeze agenze ku dduuka ayagala kyakulya, oba tugeze ali mpaka ayagala agenda oba Masaka, naye ne weesanga nti abantu bagezaako okubeera ng'ayogera nabo oba baalaga sign language, abantu abo tebategeera. Buzibu ki Olivia bwe musinga okufeesinga mmwe nga bakiggala? Ekizibu kyaffe kisingira ddala obukulu mpuliziganya. Obulamu bw'omuntu yenna yenenenna okutambula ayina kubanga ayina empuliziganya. Okugeza, wetuba nga tugenza okusaba emirimu abantu bamanyi nnyo okwebuza kakati kiggala anagenda kukola atyaagenda kukola aty agenda kubeerawo atya, tunayogera naye tutya, oba oliawo mukama onagamba tesobola kukuwa mulimu. So naye nga oyinza okuba nga olina qualifications ezikola omulimu ogwo naye nga lwakuba nga oli kiggala notasobola kufuna ogwo mulimu kubanga tamanyi ngeki gye bagenda kwogeramu naawe. Kiba kitegeeza nti ate nabo singa abakuwadde omulimu bajja kwetaaga okuba nga bamanyi olulimi lwo, sinakindi okufunira omutaputa. Yenyabo, kituufu ekyo. Naye ensonga eyo mu Uganda kizibu nnyo kubanga okufuna omutaputa oba omuntu ovunzinganze kizibu nnyo, bali very expensive, basente nyingi nnyo okusasula ugoni interpreter. So kiba kizibu omuntu nanyini business oba employer okuwa omuntu kiggala omulimu kubanga bwabanga tamanyi ngeri gye bawegonde sign language gye bogezeganyamu. Pawo kwa pointinga abantu babiri mu kifo kimu kiba kizibu. Kiba kizibu. Okay, Bambi, buzibu ki obulala obusinze oba okubasumbwa mu bulamu bwamu obwa bulijjo? Kuba tulaba era abasinga bakiggala, sinakindi sina bakiggala bokka, abantu bonna abaliko obulemu weesanga nti bafuna obuzibu bungi nnyo mu kufuna emirimu. Um,
oli mutufu nyo ekirago no kyasala nga bwogambe. Well, n'obuzibu obulala is oba tukiteegunda accessibility to services nga bwola oba tugenze gundi nga banyogeddeko nga tugenze malwaliro. Marwaliro omusawo ayinza okutunuulira ayina abantu banjukira bamulinze mu layini eryawo ali kugwe tumanyi bulungi tamanyi sign language oba si kyo nga gwaddako mu kyu mu layini olwokugenda n'oyo muntu mu ddwaliro muyambako okuvuunula kiba kitegeeza aba talina interpreter tafune services kubanga kizibu nnyo okufuna guno mutaputa kajukira obera mulwadde karate okwita interpreter obwino musasula no kugenda ne mudwaliro transport omusasule sente yengo omuntu atoto kenene gunde mudwaliro osasule medical bills so kibanga kibazo toweredde nnyo so kibera kizibu nnyo erife abantu abayiko obulemu okuwulira ku accessing health services enyabu bambi kakati Olivia mwenga government singa president abakwadde omukisa n'agamba nti njagala kusisinkana kikyoyinza okumugamba abakolere mwenga abantu abaliko obukosefu mate oba bakigala Gumukisa bannange sifaina kuwa. Singa banfunye ogumukisa okusinkana President Museveni. President waffe w'eggwanga. Mugamba nti ffe abantu abaliko obulemu bakiggala. Twetaaga equality ng'abantu abalala. Kubanga abantu bangi kuffe batukiggala batusosodde. Tulinga batwalanga badde tulinga ekizibu gye bali. So kati ne public nyini twetaaga nti oba twetaaga ogundi ba interpreters nga tusobola okukwasinga everything abantu kyofuna nawe Sara naffe tusobola okukifuna buli kimu oba mirimu oba kusoma oba genda mu kkooti oba buli kimu kyonna kyonna twetaaga nga waliwo services is interpretation kubanga naffe that's the means nga mu parliament mwina omuntu yena abakiikirira mwenga bakiggala jenyabosa tulina honorable Alex Ndezi nga tukiikirira nga akiikirira persons with disabilities mu central region so tulina ba representatives abalala mu different regions nga naye ensonga zammwe nga siwulira ebaziwaayo Wemba londa ne badde ne batula. Andoza nzukirako ensonga eyo bakiteekayo ko mu parliament. Mukifafe yajogerako. Nti communication yaffe okusakesera gundi communication kizibu. Nesimanyi sinamanya bulungi oba bill bagikiriza. Nenga ya guno mchise wafe nzo kiri achiwa yuko mu parliament kubanga tuweta gonde public service atuwa gonde taneke ukwa pointing anga ba interpreters kati chitegeza buli mbaka alimu parliament atela ino omuvunuzi omulala kubanga engeri gye bataulira speaker wabaina byateesa ko mbasubira nabwo okubeera nga baina bebagala okuwulira kitegeza babeera baina omutaputa yenye vaino mutaputa honorable Alex Ndezi yalinga omubaka mu parliament aliyo nga kiggala era naye akosa ba language interpreters okuteesa mu parliament akosa ba language interpreters yenyabo bambi Olivia akulaba ku Delta TV andi badde ayagala okumanya kubanga bw'oyogedde ku challenges buzibu nandibadde ndowooza byekanga na mazzi oyogera kino oyogera kiri oyogera kino otuwadde ensonga bbiri tugambe nti temuyina birala bibanyigiriza naddala mu Uganda yaffe neya leero well ebizibu byaffe bingi nnyo bingi katugeza eyo nga mu byalo mu byalo abaana bakiggala bayitirivu nnyo abali eyo abantu babo pressinze babanyigiriza abazadde babazaala nagamba ono omwana ono kiggala bamanyi n'obbayita bakasiro
Ocho oli mutufu batuita nye ekigambo ekyo ne batusuula eyo naye nga ne batwala abaana be baganda agonda abawulira ku ssomero ne basoma naye ng'omwana kiggala oba ayinza okuba nga first born waabwe oba nga muwala nga lyawo kiggala naye ne batamutwala wadde okusoma ne bamugamba bamufosinga genda ofumbirwe tolina ogonde tolina byakola ate nga jjukira ayinza okuba nga bambi muwala akyali mwana muto ina bamufosinga genda okukola ki okufumbirwa okay. Kubanga kiggala bambi mulungi atulaba ku Delta TV mu programu yaffe ekisoboka kusaba tuumulemuko kati ntokwata ku remote bwe tukomawo njagala tulabe abantu bano nga bakiggala tubasalidde magezi ki ate tetwagala tubasalire bokka wabula nga ye Olivia nankinga omuntu aliko obukosefu ku matu njagala atubuulire nti twandibadde tubasalira magezi ki biki bye tulina okubeera nga tukola basobole okubeera nga bajja mu society nga tebajja nyumirizamu nga naffe bwe tujja nyumirizamu tova ku Delta TV tukole nange Sara Orenga.